kale Red Zone TV kwoli gwatugoberera bali kubanga okyatugoberera atanaba kubanga subscribing ngolandi nze ku video yeno bango ogudde ku audio yeno we bali kubanga ogisanze kati nja kusaba ekintu kimu kidira wansawo labi kigambo subscribe kikwate ko o subscribing ku Red Zone TV kwata kade aka notification ojja kuba ate to missing ansonga yonna olunaku lwajjo Robert Chagulani Center abo yavudde side ze kakiri okubera nga ate ayambako obanga akubagiza okuwerekerako mama wa foot soldier omu yafiridwa mama we foot soldier omu yafiridwa mama we Robert Chagulani Center yagenze nabanga ate amuzikirako gwali ku Red Zone TV obanga wabaddeko oteeka okubanga wabirabye oteeka okubanga ensonga zino wazitegedde bulungi nnyo kubanga Red Zone TV twabaddewo nnyo ne tubanga tubikuwa kakati olwavudde eyo na ayolekera ate kushitebe cha National Unity Platform je yasinzidde okubeera nga asiibulula abasiraamu yabasiibuludde ne babiranga basabira wamu bonna ne bamusabira esaala ez'obuwangazi n'ebintu ebirala byonna era yabadde anyumya bulungi nnyo mu kambalo k'obusiraamu n'ebigambo yabyogedde era njagala kubanga nkuwa ebigambo bye bye yayogedde awo bwe yabadde ate ayogerako eri abasiraamu abasiibye sija kubanga njogera bingi nnyo sija kubanga mwogerera kasoke nkuwa ebigambo eby'omukulembeze Robert Chagulani Center obiwulire bwe yabadde wali yayongedde okubanga ayongerezaako Mathias Mpuuga nsamba n'abantu abamufaanana teyayogedde linnyo of course nenze mbani n'okubanga nkikuwa nawe osobola okyewulirira yayongedde okumukuutira oba okukuutira abantu bonna abakola ebikolo ebifaananako bwe bityo okubeera nga bawuliriza nnyo oba nga bagoberera nnyo oba baddemu beetegereze obubaka bwa Ssaabasajja Kabaka bwe yaweereza ku Easter Obubaka bwa Ssaabasajja Kabaka obwa Easter yabubaweereza Robert Chagulani Center mu bigambo bikambi kuwe obirengo obiwuliriza Red Zone TV kwoli gwatana bakubanga subscribing akikole ebigambo nga bino biberenga ate tebikuyitako obirengo otambula na fwa maso gensonga zino uliriza Tukuno uwekanya agoze mitima abasiraamu n'abatali Sobuloku vila abantu abe simbu. Sobuloku gira chifigiza. Ila tigizinga chifugira. Allah sime atuwe chengirecho. Mwena mawulide obubaka. Bakati bafe abakuba bama dini. Batuweleza ku Easter. Gabatu kubiliza kubela abe simbu. Kubela kumazima. Neo kusingira dalo obubaka. Obatuwewe kwa Ssaabasajja Kabaka. Bukuru nyo abata uulide jagaloba kubiliza mugende musome obako obo mubulize kubanga ya tugami tutubiliwa amazima eri ichada buli omabere wa amazima eri munne mnjogere nyangu tubiliwa rufu buli omu eri munne mbukula endagano newe mbamu jikoze mchamanga tuwaliko mjulisi endagane yu jikobele chitegeza chatefene endagano jitu kula mulwatu Omaso gabantu ati kiba kya buswavu nnyo okujiminya endagaano eyo tugigobere mu baganda bantu ze nenyumiriza nnyo era ntwala nnyo ekizaafu y'abakadde baffe abasiraamu nsaba otuusesebo okusema kwaffe n'okulamusa erijjajja Mpuuga omutwebalize twabamu tumulaba from a distance naye ne tulaba ebikolwa bye n'ebigambo bye ne tubigoberera ebitunstyringa era mwabekibuli nze nange mumpalo wawendaba nti mwemulidisaizi bwe kikyamu kiba kikyamu kasita abaani akikoze mugamba so kitukakatako naffe bassebo ne banyabo buli omu abeire musaale eri aga amazima kubanga amazima kyekyokka kyetuyinawo tetuyina kirala amazima kyokka kyetuyinawo chechitu tukuza chechitu wa moro utolite ukuongela mbandu chechitu abantu cheba tuagalida ila mani wetu kuluzi ya mazima tuwa kuluzi zesu mbeleba mazima tumeleba mazima mbigambo ni mbikulwa tuchawe chibi banange tuchawe chibi na bachikiri lake chibi mbawa gurunga mbaju kiza umani wabako na kagambu kukwata ukakoze sanyo nina mkwano kwange Bobi yanga ndo tiyasoma nyo yugona kwa kwechanga na ina kagambo kwa luzunke ya kwata actually kuli nyo gila bigi kwa mtinda kwa luzunga kama actually na inga kwa luzungu so nange na kwata yuka no kumsirana nti hichi nduwe chwa chikuwe sitata
Obulina imani geri strong enough imani ekintu ekyo ekikyamu nga kikwesitaza kikwate n'omukono gwo okigyewo bw'oba olina obusobozi naye bw'oba tolina busobozi ate temwosudiya nnyo bw'oba tolina busobozi waakiri kyogereko nga obusobozi bwobutono ate imaani ewe bannaffu ddala waakiri kikyawe so mbasaba mwe abalina obusobozi mu busobozi bwammwe mukole kyemusobola okukwata ekibi bw'obanga obusobozi bwobutono ekibi ekyo waakiri kyogereko mw ababaka ba paliamenti mwe bameyaz mw ababeera ku rediyo mw abalina amaloboozi ekibi bw'okiraba kyogereko ne bwemanze nkikola kyogereko ne bw'aba akikola manina okwenkana kikyogereko ate bw'obanga oli munaffu waakiri ekibi kikyabwe oleme kubeera representative waakiri katonda ayagala fenna nga tuli bantu abeesimbu tusobole okumusanyusa n'okusanyusa abantu be ndira ddala waggulu bannange nga mbagamba nti munoowe era babadde nze nno nabadde mukambo nyo nga sinayingira mu easter naye navudde mu easter ng'obubaka bwa easter bonna bunkakanyiza nga nange nimukakamu naye mu bukakamu obwo nayizeemu ekintu kimu tibannaffe basobya era bababuza era babasuula mu butego so oyo munoowe ne bwaba yasobeza si ye mulabewo omulabe waffe ali omu yenna kyemalira aba n'akozesa bakozese so temumala nnyo budde ku bannammwe ne babasobeza bwaba tisa ebigere nadde emabega tulina omulimu gwa maanyi ogw'okununula eggwanga lyaffe genda maaso ajja tusanga kuba bangi batereera so tosobola okutereera tomala budde na bukyayina bigambo bye bingi nnyo ku munno kubanga aseeredde genda maaso omulabe ayagala nga tuli mu kukyankalana togola bakwata obusente obutono n'abusuula tetugujubane abanafu b'emitima ne bagujubana n'obwo obusente ng'atwala eggwanga lyaffe obiwulidde bulungi nnyo bwati bwe yagambye obubaka bwa Ssaabasajja Kabaka tagenda kubeera ng'abwongerezaako yadde obutoolako era nga bwe yayogera wali bwe yali ku kyaki e Lubaga bigambo yabyogera abaaliko ku mukutu guno tutera okuba nga tukuwa ensonga nga zino bw'oba ogoberera Radio TV tosobola kuba nga wamisinga puroguraamu eyo tosobola kuba nga wamisinga ebigambo bya Robert Kyagulanyi Ssentamu bye yayogera bwe yali wali ku kyaki e Lubaga kakati embeera bwetyo bwe yatambudde lunaku lwajjo yabadde wali ku kitebe kya National Unity Platform Makerere Kavule nga bali mu kaweefube w'okusiibulula abasiraamu ate ababadde basiibye oba abasiiba nakati babadde babasiibulula nga werawo manyi bwatera okukola kubanga ebintu bino bibadde nga bitambulira ku kitebe ekyo mu kibiina kya National Unity Platform babadde nga babikola abasiraamu babasiibulula n'abenzikiriza endala babeerayo nga w'omuwulidde waayogedde ebigambo agoberera omukutu guno byonna nkakasa ojja kusigala ng'obifuna kasita oba nga oyimiridde naffe atanaba kuba nga osubscribing naawe ekikola ekkirira wansawo olaba ekigambo subscribe kikwateko osubscribing ku channel eno kwata kade aka notification ojja kuba naawe ensonga zikutuukako bulungi nnyo ojja kuba tomisinga nsonga yonna yonna wano ku mukutu ogwa Red Zone TV.